Ijja kubeera mu basumba ndyoke musonyiwe. Ndyoke musonyiwe naye yawalampa muvule mbabuulira terunnaggwa. Ajja kuntegeera yali ampita kiyenje. Naye agenda kutegeera nti ekiyenje tekifa bomu. Era nze obuzibu bwonna nabalaama ne mbagamba bwe nfa mu biseera bino. Siba kye yankola mu lukiiko kye kiba kinzise. Ayongedde okuwoleka obukambwe n'okukinogaanya nti singa kamutanda n'afa olunaku olwaleero omukyala Sheebah Kalunji wakukigwako era kakumujjuutuka asabe nnyo omwami Mamuli Katumba aleme kubaako kikyamu kimutuukako mukadde nga kano era yeeweze nga ye bw'atafa bomu nga kiyenje. Mbadde sikimanyi na kimanya nti ekiyenje tekifa bomu. Oli ku Mukutu Viki Exclusive, amanya bampita Viki. Bweri nkola yange video nkusabe soko jimpereka like. Agwe mkwano gwange yonambi tundu bye gwanga Uganda jo sinzi de. Okubera ngo tulaba sako kutuuliza. Chokola chama nyo njala. Awe wa subscribing, awe watu subscribing. Agwe watana tuwe yunga kombu tongole. Asonga video soko jimpereka like. Eberenga etuka kuoyo. Yetago jifuna. Ntambla naja tikalodo. Omulombi weddwa kulwabali n'ebizibu eby'enjawulo era ng'ennamba esembyo 067 mu kontaktingeko buli kimu kijja kutambula bulungi. Emabega w'ekifaananyi ekinyirira abadde Joel. Kakati recently navayo nembeera nga nkuwa updates nti omukyala Sheebah Kalunji bwe bali ku Seren Suits emachi emutundwe bali mu meeting eya Federation ey'abayimbi omwami Mamuli Katumba omuyimbi wa Kadongo Kamu bwe yawanika omukono abeeko kyabuuza ku nsonga y'okwemulugunya kwe okwa UPRS omukyala Sheebah Kalunji vice president wa Uganda Musicians Federation ng'enekulirwa Edlisa Musuuza muyite Edikenzo bwatyo yakozesa obuyinza obumuweebwa federation yeyo n'afubutula Mamuli Katumba ng'alagira security emufulumye era masekati kati awo omukyala Sheebah Kalunji security gye yayita okutwala Mamuli Katumba omukulu Mamuli Katumba bamuzeeyi Mamuli Katumba ategeeza nti yamukwata bubi ng'ate olwedde ensi yonna ekimanyi nti musajja atambulira ku muggo olwaleero ate alinamu endwadde enzibu ddala okuli sukaali okwosako ne pressure olwaleero avuddeyo n'ategeeza nti singa sikutegeeza okukkaatiriza nti singa kamutanda navambula mu bwensi si wakubeera ng'alonzalonza oba abantu si bakulonzalonza obwenyi n'obuufu babutunuulize omukyala Sheebah Kalunji swang mama. Yes, nti kituufu yabeera amuse era asabe nnyo mu kaseera kano Sheebah Kalunji omwami oba muzeeyi Mamuli Katumba aleme kutuusibwako kizibu kyonna oba aleme kuvambulamu bwensi mu kadde kano nti singa afa oba afuna ekizibu ekisukkulumye Sheebah Kalunji aba avunaanyizibwa ku nsonga eyo. Sheebah Kalunji abantu bagenda maaso n'okubeera nga bamwekokkola oba bamwekompleiningako bamwemulugunyako okuviira ddala lwe yafuna obukulembeze bwa federation eno nga bagamba nti neeyisa gy'abayisaamu si nnungi. Recently yagenda maaso n'okuba ng'alwanagana oba n'okuyombagana n'abamawulire ng'ate ye kennyini ne committee ya federation eyo ye yali eise olukungana lwa mauli olo ekyo nno kyaleeta obusungu abamawulire ye bwe ne banne bwe bajja ne boogera bwogezi ate abamawuli bwe basaba bababuuza ebibuuzo omukyala Sheebah Kalunji teyakkiriza muntu yenna kubanga abaako kyabuuza bwatyo n'abagamba bafulumire nawo mbunnambiro okwossaako n'olunaku olwaddako okubanga Sheebah Kalunji ku mmere egabibwa aba eri abo ababeera bazze okwetaba mu kusoma ku Seren Suits emutundwe bwe yagenda maaso n'okubanga ategeeza abayimbi nti atamanyikiddwa tasimba mu layini ya mmere kulya so mbufunze Sheebah nabanga agobye bayimbi banne oba abalangidde emmere egulwa obugulwa ku ssente za gavumenti oba oliawo zeebawa okwenyigira mu kusoma kuno naye abaffe Sheebah Kalunji amanyi n'obuyinza nga biba bimuwaze nnyo kiki ky'olowooza ku mbeera
y'obukulembeze bwa Sheebah Kalunji wansi wa Eddie Kenzo. Ya president Eddie Kenzo nga tayogera nnyo oba nga tali complaining bwako nnyo nga ate vice we bwaddukanya system ya federation. Bampita Viki, sinzide ku Viki exclusive. Gena masu n'okubeera ngo subscribing osobola okufuna latest updates, latest information wegagwirawo wetuga kutusiza ku computer y'essimu yo batabyo. Ejja kubeera mu basumba ndyoke musonyiwe. Ndyoke musonyiwe naye yawalampa muvule mbabuulira terunnaggwa. Ajja kuntegeera yali ampita kiyenje. Naye agenda kutegeera nti ekiyenje tekifa bomu. Era nzo buzi wonna na balama nimba gamba bwe mfa mu biseera bino Sheebah kye yankola mu lukiiko kye kiba kinzise kiddemu ekyo abantu baye kati bakiwidde bulo mfa mu biseera bino ne mala mfa place oba sukali bwe mfa Sheebah kye yankola mu lukiiko kye kiba kinzise si kiruma munakatono kubanga nali nteredde kati ndi ku machupa ne nsiba marwaliro nsiba kubigaji nsiba kubino kastan na kibagambye kyekyo katika na kamyu kakolanga ki embula mu bo mamuli matu omanyize nkugambye ngabe nabera ke bulaya ekisolo kisinga abantu katika no kasinga Sheebah kyogamba enyo nyo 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 tekanso bya kano tekanso bya era wenkaita akajja wendi kano bakaita nda akaganide bakaita serebu nkwate ko tekaina buzibu Nze kasinga abantu. Kasinga abantu. Nze nine nkofeyo nina sekoko nundo obumyu bwange wano mbwagala nnyo okusinga abantu abatukola ebibi. Atena